omulebi wa fomulunje nkwaniriza nte kupeji ya fe ya PROJOURN media elanga tuwe mekongolo kutusaka muliri gafe buli sawa buli dakika buli sekenda ona kurairo tulese mwana muwala Azawi onunga sinzira mu kibina ki Swangz Avenue ekimu ku bibina ebikyasinze okwasaganya abayimbi mu ggwanga obuulyawo oyinza obutabuusabuusa muwala ono olw'obuwagizi bwafunye mbawagizibwe mu Uganda mu kaseera akatono ddala kye kabira mu sisitimu y'okuyimba amawulire ge tulinawo ge tulaze nga Azawi bw'olabiseko ku Billboard emu mu kibuga New York gye bayita Times Square ono ng'afuuse munnayuganda ow'okusatu okulabika ku Billboard eno oluvannyuma lw'omukulembeze w'ekina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi ssentamu abangi gwamanyi nga Bobi Wine ssaako ne mwana mulenzi Eddy Kenzo Azawi akikoze Azawi era ayina olutambiro olupya olumanyiddwa nga African Music okuli ennyimba ezettabo nga Fuafua, Thankful n'endala nnyingi awo nno ffe aba PROJOURN media tukusanyukiddeko olw'obuwanguzi obwo.